Bannayuganda balina okudevelopinga enkola olw'okubeera nti nno beemanyiza enkola eteeka gavumenti ku nninga naddala ku bigenda mu maaso. Bino nno bigambo bya Dr. Kizza Besigye eyakava mu Amerika okubeera ng'ajjanjabibwa omukono. Dr. Kizza Besigye bw'atyo anenyezza bannayuganda nti musango gwa bannayuganda nti bano balemereddwa okubeera nga bateeka gavumenti ya Yoweri Museveni ku nninga, bagicekinge mu buli kimu kye bakola, bagicekinge. Era nga munnange kino nze nga Uganda tulaaju wano era nga bwakyogedde, kyetaaga munnange naawe omubiri gwe gucekinge ng'ogyeko ebyo, kubanga gye tulaga maaso akaseera kakazigizigi nga Besigye bwatutegeezezza nti mulina okwenyigira mu by'obufuzi, muleke kwesulire gwa naggamba, kubanga gye tulaga mu maaso mulime kubeera obubeezi nga mutunula angazi. Kale n'omubiri gwaffe oba emibiri gyaffe tugicekinge, tukakase nti tuli balamu era twejjanjaba agalwadde. Nabagamba nti waliwo omusawo agalwadde gonna agabaluma puresha, sukaali n'ebirwadde ebirala okutukira ddala ku mawuggwe, bibumba. Muganda wange omusawo waali omukugu era nze neewaayo okubeera nti mbategeeza nti mulina okubeera nga mufaayo ku bulamu bwammwe, muleme kugwamu ssuubi. Ennamba zange ziri awo zonna nga bw'ozirabaawe 2 esembyeyo 15 nira esembyeyo 73 zonna ziri ku WhatsApp. Gwejangu ngambe nti mpe ennamba y'omusawo nze njikuwe, oyogerezeganye naye era mulina okubeera nga muwona endwadde, kubanga muganda wange asiika obulamu tasa mukono, ojja kufa oleke ssente awo. Ate nga waalibadde wa mugaso nnyo obaolyawo n'okutegekera obwana bwo. Munnange Dr. Kizza Besigye anenyeza nnyo bannayuganda n'agamba nti mulemereddwa okubeera nga gavumenti ya Yoweri Museveni mugicekinga, mulemereddwa. Batutenda okubeera nga batujerega bujerezi, batuduulira buduulizi. Besigye nga ayogera ku mbeera eriwo ey'ebyobufuzi essaawa eno mu ggwanga, yagambye nti eno y'emu ku nsonga lwaki Chief of Defense Forces Gen. Muhoozi Kainerugaba abadde yeeyisa nga bwe yeeyisizza mu bbanga eriyiseeko ng'amala googera. Kati Besigye agamba nti newankubadde nga obuyinza munnange bulina kubeera mu mikono gy'abantu, naye ate era obuyinza bwe bumu wano mu Uganda, muganda wange bannayuganda baabukwasa bamukwata mmundu, bamukwata mmundu essaawa eno. Muganda wange abeefunyiridde okubeera nga Uganda bagifugira ku mudumu gw'emmundu wamu n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu ewatali munnange kutuliika kunywa ku tuzzi, kunywa ku tuwendo lwa tuzzi, naye nga obuyinza obwo bannayuganda era be baabukwasa bamukwata mmundu. Ka Dr. Besigye agamba nti bannayuganda balina okwenyigira mu by'obufuzi muleme kwetera gwa naggamba, muleme kubeera nga munnange musoberwa, mubeera stranded nga Yoweri Museveni amaze okubeera ng'avaako oba omulembe gwe nga guweddeko. Dr. Besigye agamba nti munnange obuyinza bulina kubeera mu mikono gy'abantu, abantu abakiikirirwa mu paalamenti. Mu Uganda obuyinza tebubeeranko mikono gy'abantu, kimanye bulungi nnyo, kubanga okuva 1996 muganda wange obuyinza bwagwa mikono gy'abamukwata mmundu, emmundu n'etokota, emmundu yatandika okutubeera ng'etokota mu Uganda. Namukwano gwange gwe nasoma naye mu olevu yangamba ha nga tuli bwana bato nga tuwulire Uganda emmundu etokota, utalo mu Uganda nga bali bulungi eyo kye baali babeera, nga bawulira emmundu etokota mu Uganda obutasalako mwaka ku mwaka, era nga batusaasira bagamba kati beyajja okusomeyo nangamba bannange. Kakati nti ebigambo Yoweri Museveni byayogera bannayuganda balina okubeera nga bakitegeera nti bino biviira ddala mu kubeera nti nno bo bennyininnyini be baakwata obuyinza ne babuteeka mikono gy'abamukwata mmundu. Kati Muhoozi product y'abamukwata mmundu, kubanga
kitawe yetukana kututegeeza nti ye yamuzaala n'amutuma erinnya Muhoozi asobole okubeera ng'awoolera okufa kwe. Nti singa abeera afudde, yagamba nti singa Amini abeera nzise, mutabani wange ajja kujja awoolera, ajja kujja atte Idi Amin. Kati omwana gwe baazaalanga ye omulimu gwe yajja kutta abo abalima kitaawe empindi ku mugongo. Muganda wange bagamba nti ekintu gwe nga bw'okiteekawo kubanga olulimi lutonzi ne Mukama Katonda bw'atyo bw'akiteekawo. Museveni ye kennyini nnyini yatuma mutabani we erinnya nga alina kuwoolera kutta abo abatayagala Museveni oba abamunenyaako. Era ndowooza kwe kumukwasa obudumizi bw'amagye Muhoozi atandikiddewo okulabula buli omu. Mulina okufukamira mwetonde, ate bano balinnya mu kimu kubanga ono we yeetonda ku lwa munene olingana naye adimandinga okubeera nga naye muli bamwetondera. Kwegamba ezo sayini za bwannakyemalira, kubanga buli mukwata mmundu yenna ajja mu buyinza alina kufuuka nakyemalira, kuba atuuka n'alaba ng'eryanyi limuwala. Kati nga buli kyayogera akimanyi nti ajja kuyiwawo amagye gabakoleko, nja kuyiwawo amagye gabakoleko, nagula zi drones basombe mbakoleko, nja kubamalawo ebintu bwe bityo. Kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti bwe babeera balina amagye tebabaawo na kulowooza nti nno basobola okumwamulwa mu buyinza. Buli muntu yenna nga mukwata mmundu si kizyangu nnyo kukwata buyinza n'atalowooleza mu kumuggyako na mmundu. Ebiseera ebisinga obungi bamukwata mmundu bonna balowooza nti bajja kuvaako na mmundu. Y'ensonga lwaki boogera ebintu kiza bisije byayogerako nti nga kwegamba ebitalaga, kwegamba muntu alumirirwa ggwanga lye kubanga oredi yaba yajja na mmundu. Sigamba nti nakalulu ne bw'ateekawo akalulu ateekawo kabulimba kuba budiisa buwudiisa, naye ye kyaba yeesiga nga bagamba nti munnage kibojera ku lwazi kiba kyesiga omumwa gwakyo, kitegeeza nti naye yeesiga mmundu. Era buli watu watambula pisiti mubeera mu kiwato, era ne rediyo kuli ebaawo ng'awuliziganya butereevu nti kyekiri eyo komanda komanda kino. So nga eggwanga erifugibwa abantu ng'obuyinza buli mikono gy'abantu, abantu era bafuna sisitimu ezaabwe zebasobola mu mbeera yaabwe ey'obuntu ne babeera nga bateekawo obukulembeze obubagasa obutali bwa kuyiwa musaayi, obutali bwa kulinnyira ddembe lya buntu, obukulembeze obuva mu kuteesa nga kuteesaganya. Kubanga tewali agenda kutiisatiisa munne na mmundu, teri agenda kuleeta malala mu mbeera eyatulina amagye.